Buli mwaka ng'ennaku z'omwezi abiri mu munaana omwezi ogw'omwenda, Uganda yeegatta ku nsi yonna okuzza olunaku lw'okubunyisa amawulire oba okuwa abantu ekyanya okufuna amawulire gonna ge baagala, kiyite access to information, nga mu Uganda olunaku luno lwakujaguzibwa olunaku olw'enkya wansi w'omulamwa ogugamba nti omugaso gw'omutimbagano okufuna amawulire. Emitimbagano gikola ky'amaanyi mu kubunyisa amawulire mu bantu okuyita ku mikutu egy'enjawulo abangi gye baakazaako mu nnyumiza wala, wabula nga wakyaliwo obunafu mu kubunyisa enkola eno ku buli munnansi okugiganyulwamu. Mu bubaka bwa gavumenti mu kujaguza olunaku luno, Minisita omubeezi ow'okulungamya eggwanga Godfrey Kabyanga ategeezezza nga bwe bagenda okusala omusolo ku nkozesa y'emitimbagano kyongera amaanyi mu kutumbula enkozesa yaagyo. Twagala tugende tutuuke mwebyo ebitundu bano abanekolera jange bye batasobola kutuukamu, kubanga bo bagenda awali sente naye ffe tugenda awali abantu baffe. So ebyo bye tujja kukola, kati tufunye sente kuva mu World Bank, buli parish tujja kutuusayo mukutu gwa intaneti, layini ya intaneti. Kabyanga agamba nti ministry yakolagana n'ebitongole ebirala okubunyisa amawulire mu bantu, bwatyo yeebazizza ebitongole by'amawulire olw'okukola amawulire agazimba eggwanga, wabula n'akuutira bannamawulire okwongera okuwandika amawulire amatuufu agatasasamaza bannansi n'okuba kumama omuliro. Twagala buli katundu mu nsi ya Uganda ebenga erina intaneti. Ekirala, intaneti tujja kukituusa mu national parks zonna, kubanga lumumu atubuuza dikati mtu wala interneti mupaka ebisoro byagala interneti. Abatuwalisi abagenda abalambuzi bagala ki interneti, wabafunye kizibu. Mukawefuba wakongera okutuusa amawulire ku buli munnansi, gavumenti ezzeemu okwanjula emikutu gy'amawulire naddala TV okuteekawo abantu abavunula obubonero, kiyambeko abaliko obulemu nabo okufuna omukisa okumanya ebigenda mu maaso. Mu ngeri y'emu, ebitongole by'obwannakyewa bizzeemu okuwanjagira gavumenti okuggulawo omukutu gwa Facebook kyongera amaanyi mu kubunyisa amawulire mu ggwanga. Buli lw'ogenda ku X oba n'ogenda ku Facebook n'obaako ky'otaddeko, weetisse buvunaanyizibwa. Kati olina omuntu wandyali ayigizibwa n'amanya nti obuvunaanyizibwa bwange buli lwe mba nkozesa bino bwe buno, naye n'eddembe lyange lyerino. Kubanga eddembe lye bwe litandika okuyingirira eri abalala, wabaawo ekitali kiki kituufu. Ebizibu ebikyaliwo mu kutuusa amawulire ku bantu bwe bwava obukyeyongera mu bannayuganda, nga bangi tebalina busobozi kufuna amawulire kw'ossa obukwakuliza obw'amaanyi obuteekebwawo mu kufuna amawulire mu bifo eby'enjawulo omuli n'ebitongole bya gavumenti ebitakkiriza kuwa bantu mawulire, nga n'ekizibu ky'ennimi omufulumira amawulire kikyali kinene kubanga bangi tebafuna mukisa kutegeezebwa mu nnimi ze bategeera. Zezo nsonga za kubunyisa mawulire ku